Ate mwatubyo eby'omukulu Mathiasi Mpuuga okola obutaweera ensangi zino ng'agezaako ate mwatu okulwanirira bannayuganda ababuzibwawo naddala b'ekibiina ekya Nuupu byeyongedde okwata wansi ne waggulu naye ate ekizze ekizuuka kiraga nti omukulu Mpuuga ono ekisanja kye ekya yafeesi ey'okubeera leader of opposition ate mwatu kituuse ku nkomerero kiggwako guno omwezi ekisanja kye naye ffenna tumanyi nti omukulu ono tetugaanye ennaku zino ezisembyeyo agezezzaako okulwanirira bannayuganda naddala abantu ba Nuupu ababuzibwawo n'ababuzibwako abantu baabwe ayiyewo nnyo omubiri otuuka n'oggaana ababaka bonna bali ku ludda oluvuganya ate mwatu okudda mu paalamenti naye omukulu ono emabegako naye yalina emisinde gye yalimu amampaati ge tumujjukira emabegako awo ng'agezaako okuteeka embeera ate ku pulezidenti ow'ekibiina kino Bobi Wine olw'ensonga nti Mpuuga yali alaga nti experience agirina mu byobufuzi okusinga ku Bobi Wine so ng'ayagala decision ze ezisinga zitekingibwe oba zikolebwe ekintu ekitaanyi ekyanyiza abantu abasinga ate ne kireetera ne Nuupu eno okutandika okukola kye bayita term limits nti omuntu alina okufugako ebbanga bwe lityo okusinza constitution y'ekibiina kino we liggwako nga tukukyusa tukuza kifo ekirala byava ku mukulu Mpuuga ono n'abaana abamu abeemulugunya nti omukulu ono ayina be yasomba n'atwalako ewajje n'omuseveni so zino zonna speculations naye nga kye kiriwo essaawa zino Nuupu omukulu ono Mpuuga agezaako okuteekawo embeera basobole okuba ng'ate bamuzza mu kino ekifo naye ng'ate n'omukulu Muwanga Kivumbi akitunuulidde n'eriiso agamba ekifo ekyo Mpuuga atera akyabulire nange nkyambalire olompereze bannayuganda so tulinze tulabe yo mukulu Bobi Wine ki kyagenda okusalawo kubanga yasalawo ate mwatu naddala ku nsonga eyo PROJOURN Media naawe osobola otuwa endowooza yo ne tuba nga twegeyageyamu wano ku mukutu.